munera binkolera wadere nega benjamula wabuloli nechipawa onze onze kulire fumu onze onze kumutima wenyini onze onze obikoze tia wabuloli nechipawa onze onze kulire fumu onze onze kumutima wenyini onze onze obikoze tia Mami is my Ssembiro, but we are going to Muchalawe on lunch. Mami, a clamu, Navamita, beautiful Sarah, Omano, Wolugabe, Nakitende, Elangabi, no baby, the lady, my US of A. Sentence of Navas's Jerry, Nevasita, Nevasita, come Mukoro, Wabwe, or Michala, Yam, but the Siamero, Yenanga, I can't get Tala. Seko embaga yabwe nga babiri bano babagatidde wali eri ekibuli olwo ne balyoka ne batambulira mu mmotoka ziri zennyini ezaalagirwa ku reception gye bakoledde ku Uma bakoze kye bayita all white wedding. Perfectionist, Baba de perfect. We not some program you can join in Baga. We stand in the sun's gonna feel a kuminemu. Baka mwa de kudel kativit kole. Nange shag right sa. Masi ma wangfu. Usiwa kudiota TV inga chua gidoa. Oyagala kusasulida amazi. Obaya kanengo lina sente tono kusimu. Nyiga star emu mukaga tano. Star tano. Star satu hash okusaba mumu adva.